President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze okutuuka e Masaka wali ekitovu Cathedral ku mukolo ogw'okusabira n'okujjukira muganda waffe Frank Ssenteza Foot Soldier era yali omukuumi we ow'oku Lusegere. Olunaku lwali luweze emyaka 4 bweddu bukyanga Frank Ssenteza attibwa nga yattibwa ab'amagye ba Uganda wali e Busega awo nga ku Shell Busega ku roundabout bwe baali bava e Masaka nga baddusa Ashraf Kasirye mu ddwaliro Lubaga okubanga atajjanjabibwa oluvannyuma lw'okubanga yakubiddwa ekyasi ku mutwe ekyali kimutise n'ate Ssenteza ye bamuttira Busega awo kitalo nnyo. Kale katugende tulabe omukolo nga bwe gutambula ng'omukulembeze atuuse. Mwenna kusooka Bishop waffe Right Reverend Sylvester Jumba omukolo guno agumanyi bulungi. Yalibaddewo yasangibwa alina enteekateeka endala etalina okukyusa. Nange nakimanyaako abakulu abaali okuteekateeka akasa bamutuukirira mu buntu era ne babaako ne bongera nange bantuukirira temulidde nga bakutakasira administrator n'olwekyo mwekisikooki Bishop bw'abaali n'enteekateeka ezekuusa kasiijo eno n'ekifo kino wataatuuke bulungi bw'atunuulira viikajjiro we n'amugyako eriiso n'atunula balala abo amaaso agazza bunzi era atera okuntuma ne leero yansabye yandabidde mbeerewo. Olw'ensonga zenyinza obutayagala mangu nafunye omukisa. Omukisa guyinza okuba nga si gwammwe nze okubeerawo omukisa gwange. Ebyaliwo mwana wa Katonda ono ng'asiibulwa nagobererako naye ng'ali wala saasobola kubeerawo. Olwaleero nga mikwano gye ne famire nga bamujjukira naye nsobola okubeerawo abaaliwa kyempisa omukisa gwange. Olwekyo mbaaniriza mwenna mu Uganda mu ngeri enjawulo nyaniriza ow'ekitiibwa nze ekisonze Kyagulanyi Ssentamu. Nkulabye emirundi mingi olw'omukwano gwange alina taxi ku luguudo olwo atera okukola oza oba lyandibadde Kampala obi biwange emabega Shawuli yawandikayo ebigambo n'agamba nga ajja mu bigambo Pawulo byewandiika mu bbaluwa ya Korinti. Sanyuka n'abasanyuka kaaba n'abakaaba ye moto ye ku lwaffe olwo mulabye emirundi mingi asanyuka n'abasanyuka n'akaaba n'abakaaba. Tukwaniriza mu kitiibwa kyonna nyaniriza mu ngeri enjawulo leader of opposition ministers omukulu
bangi basanyusa okulaba. Bayinza okuba nga si bangi abansinze okusanyuka. Tweyandiza message gyowadde eggwanga geza wadde mu kanisa oba abukoto somewhere nagobereddeko webali message. Twaniriza Secretary General mu paati yaffe nsanyusa okulaba bukyanzaalibwa mbadde sinakulabako. What a blessing this morning. Twaniriza abakulu bonna Honorable Joseph Gonzaga Ssebu olw'okufuwa Honorable Joel Namutawe Masaka. Twaniriza Honorable Francis Kakamabasi Michael. Twaniriza ng'enjawulo Mr. Wansua Mufumbiro sijjukiranga bukyanzaalibwa naye nkaliriko wano. I'm placed in a special way this morning. Thank you for coming. Muzikirize era twanirize Chairman Nyanzi Nyaniriza Mayor Florence Namayanja. Mujegereye Kristo ofunafiwa wano wakukaalo Mrs. Patricia Sewungu Honorable Charles Chirumira nze naye tulina akakwate sijja kubabuulira naye namusomesa wano gye namusanga ne musomesa sigamba nti olw'okubeera nze ali kyali naye oba oli awo olw'obutabeera kyayagala nze Honorable Minister Nungi twaniriza Honorable Rose Nagoba alangiridde ekigambo kya Katonda wano ku Katuuti webali nnyo. Honorable Selina Jafia Mayor Chimanya Kabonera owange yewa kudosa wali kuluna kusana oyatwala wali Mr. Tessa Patrick Mr. Julius Sentamu nabuli kudio kansala tumwaniriza tuddenga mu mazima munzikirize protocol tukomya mwenna eggwanga lya Katonda mbaanirize wamu mu linnya ly'Omukama mu linnya ly'Omusiru. Sibuusa maaso bannaffe bano abatuusa information
ate kwaya abateesiteesi abatwakuliza wano okusinzibwa fewano lomukato kirinnya ate n'abalala bonna basagala ensonga zebwebalebemutwalira ddala tuli munaku za krisimasi ndowooza wakyali abaludde ku mabalaza bakyanoonya amakuba gabazewa kubanga ennaku zino zonna oba twenge oba ebirala ebyebuusa byabeerabizizza nti bali mu nsi n'olwekyo yinza okubasanga abantu kiki anti krisimasi kituleetera okwefumiitiriza fe abakozesa krisimasi amazaalibwa g'omwana wa Katonda kigambo wa Katonda eyeefuula omuntu nga yafuuka omuntu n'abeera mu ffe ensi neeraba ekitiibwa kye era ng'ekyomwana wa Katonda si mwana wa Katonda kyokka. Wali omuntu azaala akabuzi, omuntu ayinza okuzaala akabuzi ne bajja bamakundi kakuliki bagenda okugira bati nga kabuzi ago si mawulire n'olwekyo ensekere ezaala ensekere kajja mukukulu kajja kuzaala sekoko era naye ajja kuzaala eno so kiki kyolindirira mu mwana wa Katonda n'olwekyo omwana wa Katonda aba Katonda ddala ye mystery kyekyamagero ekitubulikibwa essaawa gye mbakulembeddemu nga tweyanjula mu maaso ga Katonda kubanga tuze kusaddaaka egambye musonyi ntyaye Katonda Yohanna omutuukirivu omutunne mewaleti disciple and apostle wamuwa otubikulira eryama erya kigambo tukusaba nga tukwemerera enjigiriza ye gye twawulira muntu tuwe esaala yaddako modi yayo teri nnyo modern situkyawulira mulizi mu matu tusoma n'abamu bakwata n'engalo ne bajja message mutuwandiiko mutuwandiiko naye sensi yeeyo enjigiriza ye omutumi gye twawulira mu matu tuwa amagezi gaffe gajyetegerereze ddala nenangirira nga linda siririnda opposition ndirinda wasaala nti eyo mukama tulikusabye nga tuyita mu Yesu Kristo mukama waffe nyinza okuwulira mwenna nga mugamba nti nga mutegeeza ki nti yesu kati esaala yaffe ffenna tugikkiriza tugiyimusa eri Katonda ebyama byekyamagero ekyo Yohanna byakubikkulira byasooka okwogerako nga wandika evanjiri first line, first chapter, first verse. Ky'olubereberye kigambo yabangawo. Kigambo ng'ali mu Katonda. Kigambo nga Katonda. Byonna okukolebwa kyava ku ye. Tiwali na kimu kyakolebwa nga ye takiriiko. Nga si yakikoze. Nga Yohanna ajjayo ekyamagero kya Katonda, the work of God, creative work of God, eyali olubereberye ng'atonda ensi.
Katonda yatonda mu kitabo Genesis tusoma nti awo Katonda n'agamba tukole omuntu. Bw'agamba tukole omuntu kitegeeza ki? Tululo Doctrine wetandikira ya Trinity abasatu tukole omuntu ekifaananyi kye nga tenabakola kutonda muntu. Yali amaze okutonda ensi. Mu kutonda ensi mu nnaku ezo zetumanyi Katonda n'agamba amazzi geeyawule n'ettaka lisigale lyokka, amazzi ne galuma ne gafuna enfo n'olukalu ne lusigala. N'agamba ne kiba. N'alaba kyakoze nga kiki nga kirungi. Ne buziba ne bukya. N'agamba wabeewo emyaka ekiro, wabeewo emyaka emisana, ne kiba. Sijja kubalwisaayo. Katonda yagamba ng'ogambi ebintu ne bikola ki? Ebimba. Agamba aba agamba ki? Muza musingalireko nabo mubadde musanyuse ebintu bikola mugamba ki? Mwana sirina bigambo sentusoka sirina bigambo. Buli agamba agamba kigambo. Katonda ng'atonda ensi yagamba nga bugambi, yagamba ki? Yagamba kigambo, kigambo oyo ekigambo kye ne kiteekawo creation. Ye kigambo oyo eyafuuka omuntu n'abeera mu ffe. Ye nze naawe abamukkiririza, gwe tukkiriza nti ye Mukama. Olwaleero tuli mu budde nga tujjukira bwe yafuuka omuntu n'abeera mu ffe. Ye mystery eya incarnation. Era ebirala byonna awo yetandikira ng'afuuse omuntu n'abeera mu ffe. Lwaki yafuuka omuntu? Nawulidde Falomo nga ezakurediemu n'agamba kyandisobose Katonda ogamba nti essajja lyange lino kandiweereze mu nsi Kristo. Najja nga essajja lyekanyama invincible ng'asobola mu kintu bakabaka n'abazingazingako n'alagira ne biba nga Katonda kitaffe bw'ayagala nnyo mu nsi. Naye Katonda yasalawo Yesu ajje bw'atyo emisibo amuwe enjigiriza ngazi nene bw'ogenda okirowoozaako. Kyensobola okujjayo kigambo bwa Katonda, omwana wa Katonda yasalawo azaalibwe ng'abaana b'abantu bwe bazaalibwa. Mu kyo yayagala okuzzaamu ekitiibwa ky'amaka, the dignity of the family. Mujjukira Adamu ne Eva mu family eyo, protofamily yasooka yagisobako. Era embeera yabatabukako ensonga lwaki n'omwana waabwe omu yatta munne. Ani yatta munne? Kayini yatta ani? Abeera. Ye yali entandikwa ey'akabonero nti sitaani yali abawangula. No more a family of God. Okuzaawo ekyo ekyasooka Katonda kyali agenderedde. Yesu yakkiriza oba yasalawo ajje ayitire mu famire okuzzaawo ekitiibwa, the dignity and the purpose of the family. Era waliwo ekifaananyi ekya famire, amaka g'e Nazaaleeti. Yesu mwe yakola ki? Mwe yazaalibwa. Situuli ya polisi tulina visual aid kyekyo kyetuyita ekisibo, kubanga Yesu yazaalibwa mu kisibo ky'ente. Okuggyayo ddala simplicity ng'ate kukyaki nti omuntu okutuuka ku ntikko
asooka kulinnya. Be simple, you will be made great. Yesu yali azaalibwa mu kisibo nenno tuyinza okufuna ekifaananyi kikiraala naye bw'osonaasona ne ku kalca y'Abayudaaya si kyekyo ekyali ekisibo ky'ente nnyo gy'obalumira ente. Mujjukire context Yesu Yosefu ne Mariya baali bamaze okusalawo okugenda ku butaka. Yosefu yazaalwa kika kya Dawudi, babalibwe ensonga ez'okubalibwa zaaliwo ziringa ssatu zigenda. Awo mu kkubo Mariyamu yazaalira, kyokka nga tannazaala bw'abazibako nga balina okufuna some kind of guest house oba naasula. Provision zaaliwo ne bakyamamu ka guest house. Akati awo olubuto ne lumukwata. Guest house yali alina kati temukyatambulira ku nsolo mwenambi mulina ebidduka nga byenda byawo ebyawo. Bw'ogenda okusula mu hoteri si buli wakulungi okusulawo bayinza n'okulaga nti awo nno wali emmotoka yange zitenda kuteri safe onoonya paaki. So guest house eyo yaliko paakingi yake si ya motoka yali ya nsolo abantu bwe baatambuliranga. Akati nannyini guest house ng'alina okwekakasa nti ensolo z'abatambuze nazo ziri safe and secure. N'olwekyo ng'alina okukola olukomera mwagenda okuzikuumira balyenga beebase. Bwe bazuukuka buli omu akwate ye beeyongereyo. Mariya yali olubuto bwe bwamukwata mu kiro baatunula waba ataasobola okuzaalira. Mutwalire ffe twanyumedda twafunze ffe kyava bawandiika nti mu nnyumba y'abatambuze ekifo kyakola ki kyamubulamu. Ndowooza Yosefu kwe kukwata mukyala we n'agamba ate tunaakola ki? Ne bagenda emmanju mu kisibo olukomera lw'ensolo. Ate ne nannyini yali alina okukola provision y'emmere ey'ebisolo ebyo babiyita bateeka ebitiro bajja n'entemu ezirira ne bateekamu mwalimu n'ebisubi. Kati mu mbeera eyo Mariyamu yazaalira omwana we n'agamba naakola atya munene bulenzi bwintu okudda okukya. Yosefu n'ateekateeka mwekyo ekiri obusuubisubi baali ebifaliso balwaddenga obufaliso akaana kaabwe kasobola okuwumusibwamu obulungi. Tulina ebikola bye twewuliramu. Ekikolwa ekyokusatu kigambo kino Yesu Kristo azaalibwa mu ki ne wabeeramu essaawa. Tusabe enneeneyazi ey'okugumiikiriza mu baavu. Okugumiikiriza mu baavu tekitegeeza kwebaka, tekitegeeza kulera ngalo. Era yagaana ate tunaakola ki natagira ate tunalyaki? No, okugumiikiriza mu baavu kitegeeza kola ky'okusobola okwejja mu buzibu tokemebwa kukola nsobi olw'obwavu. Kikitegeeza gumiikiriza embeera eyo nga bwewerwanako tokemebwa kukola nsobi olw'embeera eyo. Olunaku lwajjo 26 twakozesa olunaku lw'obutuukirivu Stephen Protomata kigambo ye yasooka okuttibwa olw'ekigambo kya Katonda. Lwaki olunaku lwa Krisimasi lwennyini ate Eklezia eteekako celebration okukuza olunaku omwoyo okujjayo amakulu? Lwaki
Yesu yajja mu nsi. Jesus never came for a picnic. If I thought it was, this would be the right place for a picnic. Kyava tugamba mulowooza najja kuleeta mirembe gusa nedda kikafuwe naleeta ki ntalo. Lwaki agamba entalo? Olutalo basically lwaki? The struggle for freedom. Abantu bangi balwanirira mirembe, balwanirira emirembe, ndowooza tebali kituukako. Am I a prophet of doom? Abantu bangi balwanirira emirembe tebali kituukako. Okutuusa lwe bagitandika okulwanirira emirembe lyabwe. Two things here are important. Ekisooka freedom, two peace. Tuwali wajja kusangawo peace yotwala emirembe ogyetikka, it isn't there. Emirembe, peace, is just a born child of freedom. Bangi tibeetegese kulwanirira mirembe yaabwe naye beetegese okusanyukira mirembe gye batabifuna. Yensonga lwaki Yesu yajja mu nsi muno. Era obukulu n'amakulu g'okujja kwa Yesu tewali yagalaba not until ng'amaze okutuuka ku musalaba gwe, ng'amaze okuwaayo the price of freedom, precious blood. N'olwekyo ffe buli omu nga tujaguza Christmas, it's an injustice to the world. Abantu okudda kwezimbulira kuzina merrymaking nga situefunyeetiriza ku cause, right cause. So budde bwakwefunyiriza ki ekyaleeta Yesu Kereziya kyeva omutuukirivu ani Stefano n'alyoka awaayo omusaayi gwe olw'okukkiriza. Olwaleero etugatiddeko omutuukirivu Yohana alina bingi atidusa alina nyingi, an evangelist, a writer, evangelist, is an apostle, and everything. Tumumanyi yazaalibwa Bakisayira nga bagamba nga 680 n'azaalibwa. Mumanyi nti ate ye muganda wa James, kitaawe ye Zebedayo, nnyaawe ye Salome. Omulimu gwa famire gwali buvubi. Baali bavuka n'ekitaawe nga bali ku nnyanja, Yesu gye basanga. Please follow me, I'll make you fishers of men. They followed immediately. Bingi ebikabandikibwako sawa waliwo wakisofanyiru magamba nyawe Salome yagenda eri Yesu. Yesu ng'amaze okulangirira nti twambuka mu Yerusaalemu. Naye bwe tutuukayo bigenda kwekyusa, bagenda kunkwata bajja kunzita. Naye ku Lwesatu nja kukola ki? Nja kuzuukira. Message nga bagifuna kye baategeeramu nti kekase ne bayimba akayimba kaabwe. Amiina. Kayimba ki? Yesu ne bamugamba sebo twagala kyonna kyetunaakusaba kitukolere. Yesu n'abagamba mwagala bakolereza sebo eringa otuuse ekitiibwa kyo omwakutole kukola
omulala akule kudya yesu nawulanga kyemanyi musaba kyemusaba temukitegeera muyinza okunywa kunya gyengenda okunywa tuyinza balagira ddala kibatutegeera amina yesu nabogeramu bwewaawo okukibawa tuula kudyoba mukono wange sinze nina okukibawa soka kyabo bokka ekyateekerwateekerwa mubabe baani ekyateekerwateekerwa abo abali ready to die with him. Amen. To struggle, die with him. Ate Yesu yali amaze okutegeka okuteekateeka ebifo ebyo era ebibiri era ku musalaba gwe mumanyi bye yatuuzaawo baali nabbi abatemu bameka uyiziba nti yasamangasi uyiziba nti ani mutuukirivu mufu gyokumya okulowooza nti oli mutuukirivu gyokomya okubeera nti oli mutereevu nga nabyo mwekyo kinyininyini obuzibu buno muli amiina ku nkomerero ne tulaba abasajja babiri abatemu omusiru n'omugezi omusiru bwe yalaba ebibaddewo ye yalowooza nti omununuzi omulokozi ajja agamba bugambi wama mu mugende naye akisobola abawanuleyo wekugamba kale kabulira kristo bulijjo tukuteerawo ebyogobirakunaba akati fenawe enjawuloki akati oli omulala omugezi wekugamba gwe naawe katonda tomutyama fenno kyetuliko kale tusaane naye ono amagezi nagamba wamassebo bwotuuka mbwakabakabo okolaki osizokiranga namugamba kugambira ddala mazima olwaleero onokolaki onobona nti mukifo ekyokwesiima yavaawo omusalaba. He fought, struggled for his freedom till no matter what he was doing public emulamula mubbi muki asitanga nakola the needful. Amina. Kama tukumire mungalo katwebaze wonna yabonaabona kyokka sigalo yawangala nnyo yafiira ku myaka wakati gwe83 9 omwaka gwa 10 n'afa naye nga tanafa ngomu ye yali asigaddewo yekka 12 yali asigaddewo yekka enyo that kiki yakola n'ateekateeka okuvaawo kwe yamanya nti bwe naavaawo ani anaasigalawo mubayuzo ba yesu zembadde reference only reference bwenvaawo somewhat kwe kutandika okuwandiika yawandiika evanjiri nawandiika ebbaluwa 3 wetujja essomero olwaleero nawandiika ekitabu ky'okubikkulibwa mukama nga yamulagira n'abitulekera wisdom yesaala yaffe ebyamaga bino byokwasa yowanna tuyambe tubitegeere tubyetegereze ati bekyotegereza nkumbi kuwuzika mukama mulungi obudde bwonna. Are you writing? Are you writing? Olukiiko olwaleero mwawandiika? Olukiiko olwaleero mwawandiika? Do you want time be put out of context? Kubanga toyina literature. Tibaakuteeka ebigambo mu kamwa kubanga tewali bujulizi, tewali
difference? John Watt. Yalaba wena n'awandiika. 2. Yateekateeka okuvaawo kwe. Yalina abayigirizwa. Abamu ku bayigirizwa yaidentifyinga nti basobola okutwala mission mu maaso yali Polycarp. N'amutendeka mu byonna n'afuuka bishop of Smyrna. Polycarp naye mu tradition ye n'asomesa Irenaeus era naye mbamu wa bishop. Tradition eno yava ku Yesu ne bagikwata up to now. Saaluka Yohana yateekateeka okuvaawo kwe. Yasomesa Ignatius ayitibwa of Antioch era naye n'amufuula bishop. Now the Christian tradition lives on up to now. Those are nakati wa mamu yemukkiririza binatuka mu generation zino. Nalose omuntu avaawo nabona mayagala agenda bakwasana. How are you preparing? At one time or another, you are going to go off stage for one reason or another. Mulowooza nti bino tandiko n'emyaka mingi. Olaba amaaso gatandise okujirira nteekako simanyi oba n'enkyaka n'abagala bangaliro. Bwe naabasobola okusoma olaba boogera. Who is it I'm preparing to take on? Mission yamu ya kiseera buseera. Kuli aboogedde. Mu kulaba ye nature ya mission yamu. Tuzze okujjukira muweereza wa Katonda St. Francis. Kamaafu yeetisa omusalaba gwe. Abakazi oza kiri mu nature yaabwe abakazi kye bakwatako naabo balaba Yesu bamukambidde ekanzu omusayi kukiriika kugenda bakaaba Yesu n'abakyukira n'abagamba mukaabira nze. The answer was not given. Naye of course yes. N'abagamba no temukaabira mwekaabireko mwe mwennyini n'abaana bammwe. Temukaabira nze mwekaabireko mwe mwennyini ne baani n'abaana bammwe. Why? Missionary ye yali accomplished. Mission yono yali accomplished. Who told you he had to live on for 60 years? Who said? Omutuukirivu ne bw'atawangaala ekiki ekikola. Ekyagenda mu maaso. That's why we're here. Family ye teyinga bwe yagisanga olwekyo kirakola. Ekyo gwe mulamwa. Tulina buli omu alina calling, individual calling for a common mission with the personal destiny. Buli omu alina destiny yiyo. Ono yakola na bangi nnyo webuli. Wakola nnyo n'ono. Naye ye yasoboka. Ate he has already attained his destiny. We had a common mission, but he had a private calling. Olina okuyitibwako ng'omuntu. Mu kuyitibwako ng'oweezuula otandika okufunula arawundi ono
ani bwe yafaanana ani afaanana nga banyaŋŋaanya ebirowoozo ebigendererwa ye onaite naye nga calling eriyo personal ne destiny eriyo alone nolwekyo nagenda kukosa ekigambo struggle ekituufu mu bulamu bwaffe ng'abakkiriza ku nsi we are in a struggle. That's what we read mu baluwa Pawulo yawandiikira Abafeesi omutwe gw'omukaaga awantu gagamba muli mu lutalo mulwana nawe nnyonnyola mulwanako buli omu yeerwaniko n'ebyokulwanyisa eby'omwoyo n'alimenya kati zino struggles ya inhalation mu struggle yo ey'okununula omwoyo gwo nolwekyo mu struggle zino zonna tuteekwa okubeera enlightened by the divine virtues and values ze zitumanya nobeera tuzifu kulembera abantu beotegoti naye ayama obutuzifu bwe mbagamba nti nonubisa wano nga muyise nobagamba nti zijja kujja ate tebakulaba nguze ate kataze tali tuzifu ng'abakulembeze ng'abantu bulijjo ng'abagoberezi wamu ebitukuuma n'obwetu ne birooka bimweza ebigendererwa byaffe tusabe Katonda atuyambe ono kiki kyatamu temulowooza nti ali mufutu mukerezi tulina categories ez'abafuukirivu waliwo abeerevu waliwo virgins abyewaayo tebajja kufumbiro tebajja kukola kikabeere mu mulimu gwa Katonda wabeerawo abakulembeze abakulu wabeerawo oba badokita wabeerawo abajulizi so kategori y'abajulizi gyenjagala okwogera waliwo musenyoli Gobya mugenzi awagalamiddewo sisitamiddeyo kereziya emayirira nnyo nnyo era abantu bangi bajja tebeekuvaawo basabye abantu abo Katonda abayambe babakozesa ebyamagero ebyekugunana ebitegeeza nti Katonda ali nabo omukulu. Amiina. Situmanyi ddi Katonda lwakikola senga alooziyo omuya obaaniddeyo baalumbibwa omu yalumbibwa olunaku lumu ne bamugamba goli biki ezemusaserooti olwaleero londawo obulamu ng'obivuddemu oba tugenda n'omutwe gwo gw'olema senga yagamba kyemwagala mukikole nze sisuula kindi kiyinza obutatwala mwaka abo nga balanyiridde mu lwabaki babatuukirivu kubanga testimony ye testimony eyekugunana nti omuntu ono yawaayo obulamu bw'okubeera Katonda. Testimony is death, shedding blood for personal gains? No. Testimony kyobulamu bwe yebuwaayo okubeera Katonda. Bw'aba saved, first class saved. Brothers and sisters, don't worry. Buli omu alina kukolako kake mu kibuga. And no one is to accomplish it all. Just do your part at the right time, the right way. And make it out. Tumusabe. N'omugoberera bano
essomo erisooka livudde mu kitabo ky'Abamakabeyo bamaliriza. Abamakabeyo baali ne struggle yakwewunya bavubuka mu Bayudaaya. Abaloma Abagereki baali bawambye ensi yaabwe nga babafuga ng'eddwali. Enough is enough. Yuda liida waabwe n'alangira omutalo gerira warfare ne batandika okugenda mu nsozi. Omusirikale bwe basanganga nga bamutuga mutuseyo nga beeyongera ne bali buli omu ng'anoonya munne yasinzanga amaanyi nga yajjawo munne. Final abavubuka abo abayita Bamakabeyo nga bawangula olutalo. Bwebali kyogera mu ngalo sikyembadde ngalo bategeeza kyembadde njagala okubategeeza kyekino. Please fight a good battle. Fight the right war. Tutya Yuda bwe yalaba nga banne bafudde tebawangula naye bangi nga balusuddemu akaba bafudde. Agamba ye abaana bagongerefu tubaleke musenyi guno nga ensega zino ye no okubagamba tubakuŋŋaanye tusale amagezi tubasibi. Ndowooza practice y'abasirikale bonna abaafa emiramo ne bagikuŋŋaanya ne bakola check. Ndowooza bamanye alina document bategeere ono wegindi wessaza lyegindi no webaki kati ekyennamu bagenda okulaba bonna abaafa ate abaafa bokka beeriwo abaayitira ew'omulamuzi n'abawayirizi ne bazeesiba ng'abagambye tewali kasaale kana abakwatako ne beesiga. Mumanyi lundi olw'olutalo lwabera mu east ndowooza baana bange amazzi baleme kukwatibwako masasi ga musiro luki babagamba ne bano babagamba don't worry you are safe now go. Buli eyayambalayirizi yattibwa. Yuda bwe yafuna ekyo n'awulira ennaku kubanga yali abeesiimisa nti bafiiridde mu lutalo luki olutukuvu balwanira eggwanga lyabwe. Ekyamuleetera eggulu nnyo ate bafudde bubi. Bafiiridde ku koosi entuufu naye ate ne bafa buki bubi. Kwe kugamba nedda wadde nga embeera muntu ndowooza ya nnaku si nnaku yokka esobola n'okutuwa obusungu mu mitima. Tuyinza n'okubeera n'ebibuuzo eby'enjawulo tugenda twebuuza mitima gyaffe. Unanswered questions terajja kusaalira mu mbeera ng'eyo
tubuuza naye lwaki okubonaabona kw'abantu ekibuuzo ekyo kyadda as long as humanity tukisanga mu Yobu ekibuuzo kigamba Mukama naye kiki lwaki ababi bayinaayina ate abalungi ne balabika nga babonaabona? Why do the wicked survive happy and the righteous suffer? Why do you let it? Kyekibuuzo naffe kyetuyinza okwebuuza ne tusabira ku by'abalala betulowooza they are the cause of our suffering. Ate mwatu Katonda ye ekibuuzo nakiddamu n'agamba tusabire abatwagala, tusonyiwe abatukola obubi, era n'agamba nti kyoyagala bakukole ky'oba okolera obulala. Awo wali obuwanguzi. Mukama tumwanjulire nga tumusuubiza omulamwa okwekuuma n'okutambulira ku biragiro bye. Tuweeyo essala yaffe. Papa Francis, abepiskopi naddala owaffe wano w'e Masaka, abasaserdoti, bannaddiini, abasomesa n'abo bonna abayambako okulangirira ekigambo kya Katonda. Omukama oyo atuzaaliddwa abongera amaanyi ag'okuwulira ekigambo kye. Tusabire abakulembeze mu nsi yonna naddala eno eyaffe Uganda basobole okukulembera obulungi mu bwenkanya, era mu ngeri y'enjawulo tusabire pulezidenti w'ekibiina kyaffe Robert Kyagulanyi Ssentamu, Omukama amuwa amagezi, Mwoyo amukeko amuwa amagezi atukulembere okusobola okukusa olutabaalo olw'okununula eggwanga lino. Tukikusaba Mukama. Tusabire omugenzi Frank Senteza n'abo bonna abaatukumbulwa olw'emage olw'endowooza yaabwe n'okulwanirira eggwanga lino. Ono Mukama atuzaaliddwa abakwatira ekisa, abawa ekiwumulo eky'emirembe, ate n'ab'enganda zaabwe abagumye, naddala taata ne maama Saalongo Kalanzi. Tusabire abo bonna ababonaabonyezebwa olw'ebyobufuzi, naddala abali mu makomera. Omukama
abayambe bafune eddembe lyabwe. Naffe ffenna abakuŋŋaanye wano mu kitambiro kino ekitukuvu nga tusabira omugenzi Frank Senteza ne bannaffe, tusabe Omukama oyo eyatuzaaliddwa atuwe amaanyi amaggya ag'okugenda mu maaso okuggusa olutabaalo lw'okununula eggwanga lyaffe. Tukimusabayo Mukama. N'otuwa obuvunaanyizibwa okukyusa ensi eno nga tugikulaakulanya. Yeyagaze buli omu tunuulira eggwanga lyo erikuŋŋaanye wano, n'obuvunaanyizibwa wakwasa buli omu. Gwe akuŋŋaanya ebisaasaanye by'okuŋŋaanyiza n'okukuuma, tunuuliza ekisa abantu bafuuke kimu olw'okukkiriza byonna, obutalekaayo na kimu, nga bagattibwa wamu ne mu kwagalana ne mu buweereza. Ebyo Mukama tubikusabye nga tuyita mu Yesu Kristo omulokozi waffe. Abooluganda abalala, tutuuse mu kadde ak'okuteekateeka ekitambiro ekikulu ekya Ukarisitiya. Akadde kano kakutoola ku byaffe tuddiseeyo Mukama. Tugenda kusooka n'ebirabo ebikulu, omugaati n'enviiri, anti bye bikola Ukarisitiya, nga byolekeddwako n'ebirala ebirabo ebikalu. Ate oluvannyuma tujja kuzzaako ebirabo eby'ensimbi bye tujja okuteeka mu bubookisi buno. Kati abooluganda mbasaba tuyimirire ng'ebirabo omugaati n'enviiri bireetebwa ku altaari. Waya Frank. Sing a new song to the Lord.
tusaba abakamera tuwewe kubaawo bannaffe nga baleeta ebirabo byabwe ebyensimbi batusaba olukuba olwo luleme kukuziba kamera waliwo ekkuba erireeta ebirabo n'okuddayo don't block it we beg tweyongereze
abantu ba Katonda mwenna mwegayirire Katonda kitaffe oyinza wabuli kattu asiime ekitambiro kino ekyetamwe kitumuweereza. Twegayirire Ayi Mukama gwe yayagala omwana wo ave mu bulamu bwo asobole okukuŋŋaanya awamu abaana bo abasaasaanye eyo n'eyo, ababundabunda, abatulugunyizibwa, ababonaabona. Tukwegayiridde kkiriza ssaddaaka eno entukuvu misa ereeta emirembe, egatte wamu emitima, kitwongere n'okwagalana ng'abooluganda. Tukikusaba nga tweta mu Kristo Mukama waffe. Mukama abeere nammwe. Musitule emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Otangaziza amaaso g'omutima gwaffe ne tukumalyawo okusingawo olw'okuba Katonda ono tumuleberako ddala n'amaaso, kyetuva tusikibwa okwagala n'ebitalabika, kyetuva tutusa ekimu ne bamalayika ne basaba bamalayika abawuliriza Nnamulondo abafuzi n'ennyirizo n'ezejje ery'omuggulu, okuyimba oluyimba olw'okutendereza nga twatula obutamala nga tuyimba nti
wakukola magezi namukwagala omuntu wamutonda mufaananayo n'omukwasa ensi yonna agirabirire omutonzi we nga gwaweereza wekka ebitonde byonna bifuge bwe yagala okukondera amalafiibwa omukwano gwo tuwamulekera lumbe lwefuge anti bonna abakwatibwa ekisa n'obadduukirira bakunoonye bakusange emirundi mingi n'okulaga abantu endagaano n'obasindikira abalanzi babagonjule balindirira obulokofu ayitafu obutuukirivu ensi wagyagala obudde bwe bwatuuka n'otutumira omwana w'omuzaalo omugali omulokozi n'agwa mu lubuto okugwa mwoyo omutuukirivu mali omubeererevu n'amuzaala n'atufaananira ddala mu byonna ng'ogyeko ekibi abaavu n'abaleetera amawulire agasanyusa ag'obulokofu abasibe n'abaleetera ag'okuteebwa abenyamidde mu mutima n'abatuusaako essanyu okusobola okutuyigiriza gwe kiwateesa yeewaayo yennyini n'afa ate bwe yazuukira mu bafu olumbe n'aluzikiriza obulamu ne buddawo ffe okusobola okuteekamu kubaawo ku bwaffe wabula ku bw'oyo eyafa ku bwaffe n'azuukira eweeyo akitaffe yajjayo omwoyo omutuukirivu n'amusindikira abakkiriza nga kyekirago ekisookera ddala ajja amaliriza omuliro gwa obwingana n'enkyatera okubeera obunaayinga okubeera mwe n'okubeera abangi okusonyiyisa ebibi kino mukikolanga lwakunzijukira yeluira sanugaffe bwekityo naffe aluka kati nga tukuza kino bwe tuddukirira okutuuba kwaffe tuddamu okukuza okufa kwa kristo n'okufa kwemagombe twakola okuzuukira kwe n'omulimya kwe eyo okugwadde okugwo tukuweereza omubiri gwe n'omusaayi gwe ekitambiro ky'osiima ne kirokola ensi yonna eno nga bwe tulindirira amatuuka ge twalekera mu kitiibwa twayimuka amatunuulira ekitambiro kino bweyini kiwategekera kereziyawo bonna abanaafuna ku ngambiro naye ku kikombe kkiriza olw'ekisaakyo bakuŋŋaanire omubiri gumu olwamwoyo omutuukirivu bafuuke ekitambiro ekiramu mu kristo olw'okugulumiza ekitiibwa kyo kakati no ayi mukama jjukirabo bonna betukuweerereza ekitambiro kino ku lwabwe tusookera kuweerezawo francis papa n'omutusikoopi waffe venus n'abetusikoopi bonna bwe bafa benkana na bonna abakwabulirwa n'abakutambirira bano ate era n'abeetoolodde wano era n'abantu bonna na bonna abakunoonyeza muli mu mutima mu mazima jjukira n'abo abaafiira mu ddembe lya kristo naddala netusabira olwaleero francis leebanne abatuvuddeko mu mbeera ezo z'ebyobufuzi mu butali bwenkanya n'abafu bonna wekka gwe b'omanyi nga bwe bakkiriza ate naffe ffenna abaana bo akitafu omusaazi tukkirize tube wamu ne mali ombeererevu omutuukirivu nyina katonda n'ezofa omutuukirivu bba n'abatumeera n'abatuukirivu mu bwakabaka bwo nga tuwamu n'ekitonde kyonna ekimaze okuwona okuvunda kw'ekibi n'olumbe tufune obusika obw'omugulu tubugulumize nga tuyita mu kristo mukama waffe muyise ebirungi byonna by'ow'ensi katonda ng'atera obuyinza bwa buli kantu abalira ekirungi mwoyo omutuukirivu mu kristo n'omwoyo omufuna n'omufunamu naye era muye mufunira buli ttenno na buli kitiibwa emirembe ffenna tulina omusaala ffenna tulina omubiri ffenna tulina omwoyo
ffenna tulina ebirowoozo, tusobola okulumwa mu ngeri emu. Olw'ekyo tufaanagana, situfaanagana mu ekyo kyokka, naye tufaanagana kubanga tulina Katonda Kitaffe y'omu. Yo yayagala mu bumu tumukoowoolenga atweyoleke, naddala mu mbeera ezitutiisa, embeera ezitulemerera. Ye Yesu yatukuutirira n'atuyigiriza okwegayirira mu bigambo bye abaagala twesamye. Kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bwo ki bweyagala tukolebwa mu nsi ng'agala tukolebwa mu ggulu. Tubeerera byaffe eby'olunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa n'abatukola obubi, tutwala mu kukemebwa, naye tetukole bubi. Twongere okwesabira obumu. Enjogera ey'ennaku zino nti okweyagala kwanguwa, kwatamu ebyanguwa otambule wekka, kyakutuuka mangu. Oba oyagala kutuuka wala, laba banno buli omu yeetaaga munne okuggusa ensonga yonna okutuuka eri Katonda. Yesu yatulekera Kereziya wetukolera ne tupakasa obulokofu bwaffe, tiyatuleka buli omuntu yeesudde. Abooluganda twongere okwesabira obumu. Ayi Mukama, Yesu Kristo bwe yagamba abantu be nti mbalekedde emirembe, bawadde emirembe gyange, totunuulira bibi byaffe, naye amaaso go gazi okukkiriza kwa Kereziya we, kkiriza okumwegerera okusekimunga bweyagala bwawangala omulamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe mwenna. Mwalimu Kootiinzi, omusaaseredooti abaagaliza ddembe, freedom, era n'abakoowoola ng'ekibiina ate buli omu ayagalize munne emirembe. N'olwekisooka onoonya eddembe lyo lw'onaasobola okuwummula n'emirembe, naawe n'ofuna emirembe mu mutima. Buli omu ayagalize munne emirembe.
kale kyekyo ekiri e Masaka kitovu nga President Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ali wamu n'abannakibiina kya National Platform bannankyukakyuka n'abantu bonna okulaba nga basabira muganda waffe Frank Ssenteza yava mu bulamu obw'ensi Mukama mwekyo emirembe n'ekitangala ky'obeera kimuwakira atubenkera emirembe kale byonna byebyo n'ebirala tugenda kuba tubibatuusaako mutambule n'okumanya